tutatungire mu moloka yaffe ngeri twatuuka mu fulutanka kati muukanirwawo omwarabu naavaamu atambulemu nalaba omwami mukyala ali kyakasooli naye ayambadde bulungi nnyo bulungi nangamba njagala kulya kasooli yali tamumanya nga njagala kulya ebyo njagala birya mu bufunze omukyala yaŋŋamba nti gamba oyo ntunda kasooli ono nfune ssente nkole hijja nemuvuunulira naŋŋamba nti omuwadde hijja namuwa kiki naye kasooli nga bwomumanyi ow'ekikumi 15 esente miliyoni 15 zigenda kuvaawo ddi awo era twamutwala nakola hijja naye bwe yabyogerayo mu famire ye nti ngenda kukola hijja bamugamba nti abo bagenda kutwala e Kampala bakusaddaake bafunemu obugagga era abaana be baagaana bamala kujja kunsisinkana nga tebalina mukadde bamanye enzaani nga balaba tekisoboka hijja eggwe bagenda kukusala mu ssabo bakusaddaake bafunemu obuki ozanye n'abantu b'e Kampala era bakimugana n'atya ati nagala okivaamu naye tubaleete wakka ne balabawo nekujja tukolera emirimu buli kimu oluvannyuma ennyo bakakasa nti ebigambo si byakolaki kristo kyenjagadde mu kyafaayo ekyo nti kyajja buzi mulundi gumu nekikolaki nekimugwako nti ogenda makka kukola hijja era okuva ku olwo mukadde wange yangana naye kati nkuzadde naye mu byonna bye tulina okumanya ku hijja omuntu anaalamaga anaakola hijja anaakola umura kino wammanga alina okukimanya mu bwongo ebifo byonna ebigenda okukolebwamu emikolo gya hijja bya bbeeyi talina kubiyisaamu maaso ebbeeyi yaabyo obuzibu bwe buli ebbeeyi y'ebifo ebyo teri mu maaso mu kulaba bwoti yakufiiringa mu mutima kubanga ebifo ebyo byonna tebinyirira Kaaba obagiwukulako olugoye olwa bbulaaka tuyinza kugaa nti kizimbe kinyirivu era oyinza okubuuza nti lwaki Kaaba terabika bulungi nnyiniyo bw'agyagala bw'atyo byute ya Kaaba eri mu lugoye olwa bbulaaka niyo balubikulako bwoti n'ogisembera n'ogitunira bwoti olaba n'omusenyu ogusiba bbulooka we guyita makulu tebaakubako pulasita tebalina ssente zikikola bazirina nnyini agyagala atya bwatyo bw'ogenda Safa ne Marwa ku busozi obwo bubiri n'otuuka ku Safa n'olinnya waggulu waliwo biyinjayinja ebikadde era tebirina mu sheepu nnungi bino kino wano waserengeta wano wambukamu kino ate kiwanvu ate kino kiri shaapu ate wakati nti awo wabbeeyi inna Safa wal Marwata min sha'airillah faman hajja albayta aw i'tamara fala junaha alayhi an yatawafa bihima akatunnumba Safa mazima ddala akatunnumba Safa n'akatunnumba Marwa kali mu mateeka g'obusiraamu Allah yakateekawo faman hajja albayta omuntu ajja okukola hijja ku nyumba ki Kaaba aw i'tamara oba umura alina okugenda awo tulifena ebifo ebikolwamu emikolo bayita almashairi almuqaddasa ebifo by'obusiraamu ebigulumizibwa byonna wamu nga babigasse we biyitibwa almashairi almuqaddasa ebifo by'obusiraamu bya shariya ebigulumizibwa naye okugulumizibwa kwabyo si bya muwendo mu ndaba bya muwendo ogw'ebbeeyi mu kufiiringa olusenyu Arafa lwa bbeeyi telusaaga edduwa zaamuzanukula otuuka mu Arafa omuntu bakulaga olusenyu lwayita Arafa bwe gyoli munoonya okutunulako nekikugwako terunyiriramu wadde n'akatono bwe kati wabula onakimanya bumanya nti wano wetunywiridde wano kifo kya Allah kya bbeeyi so sinto ate obutala bwaka buno bumyufu buno bwa yero buno bwa redi akati ate ankani bayitaddewo talazo tezi zikimagana bwe ziti tewali wadde wali awo waddugala we watyo ebbeeyi yakumanya
tulina abantu baffe bangi bagenda mu hijja n'atuuka mu bifo ng'ebyo bujuzi sisuulanga nti bino bintu yinga bintu tebabikola lwaki babikolako ne bireka bulungi tebabiddaabiriza bw'atyo nnyini bifo ebyo byabyagala lwaki abyagala bw'atyo okutulaga nti ejjana si matiribona okugifuna omuntu Allah omuwa ejjana si teeka nti alina kuyita mu matiribona era teweeraliikiriranga kale nze omuvubuka omuto siryanko mu serena sirinye ku nnyonyi nota ku bifo by'ebbeeyi noga siryanko mu kifo ng'ekyo ku myaka gino ebyo si byo bikulu laqad radiya Allahu 'anil mu'minin idh yubayi'unaka tahta ash-shajara Allah tabaraka wa taala agamba Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bagambe Allah amaze okusiima abakkiriza abajja mu maaso go ng'oli wansi w'omuti tewaliwo esi tewaliwo tails tewaliwo talazo tewali kakimu kasana umusenyu webajja ejjana bwe yajja n'awera mu maaso ga nabbi okuba naye n'okulwana naye ng'ali wansi wakasiikirize mu musenyu Allah amakulu ejjana bagijja mu musenyu na musana si mu esi kyakuyiga ki ekiri omu tejjana eva mu bifo bingi kiyinza okulabika obubi naye ng'ate wagenda ogijja kati bikuyinulanga ti nga ndabye myaka gino nandibadde ndigidirako mu bifo ng'ebyo nange nendyakaawo ebyo si bye bikulu ejjana bagijja wansi wa muki ate nno omuti ogw'entende tegubona kisiikiriza ekiringa kya muti gwa muyembe anti gukula guwanvu wabwongo yogenda mu bbanga kasiikirize kaba katono bwe kati tegukula kugazi wangu omuyembe bwe guti kisiikirize musobola okutulawo abantu nga 50 kaba kasiikirize katono bwe kati nabbe bwe yali atudde ne bajja ne bamuwerera okubanga naye obutamuvaamu obutamulekerera mu ntalo zonna Allah n'abasiima n'abawa ejjana kati kyetusooka okukubiriza bahaaji okumanya e Makka nti bagenze mu bifo bigulumizibwa naye bya fiiringi si by'amaaso e Makka tewali ekifo n'ekimu mu ebyo bifo by'emikolo kirabikako nti kino kya bbeeyi ekiwagi mutambula kilomitazi 4 mugenze 5 mugenze kuba kiwagi n'okituuka kuno kanti obwedda tumenyeka kujja ku kantu kano nti bwe tuwamanya bukulu bwa kifo ekyo oga nti bano batumerera biseera bano era wendabulira bahaaji Allah bawadde kasente agwa ku mwana omuwala Josephina ali ku university Nalulungi namugamba nti nzinjala kuwasa Josephina nga tula shahada tukuba haji sente zimutazina kyazikozesa nkuwadde hijja tannaweza na miezi 2 mu Busiraamu nkuwadde hijja mutambula mugenda bweyeko n'ekigere nga yita Jesus Yesu Kristo kabe eri wali yeekonye ekigere ayita Yesu Kristo kala tebajjukira nti ali bana Basiraamu ate nakwata ku mimwa bwaki n'atunula lawe bamulabye naye omuntu ojja kumunenya ono haji omuntu alese mubisi akyatonya n'amasanda situganye kusiramula mukazi wo musiramule woowa nisooka olindeko omutwala emaka wadde sente oli azikusibwa sooka olindeko tabimanyi tamanyi bukulu w'ebifo ebyo era basanga bebase mu hoteri tawala genda ku Kaaba kusana mungi lwaki tamanyi beeyi eri awo ensi yonna eyo yayana kujjaawo ye yeebase tulo oliti yeebase tulo Allah abanga akuwadde omukisa n'ogenda mu bifo ebyo ennaku zonna ziganyirwemu oliddayo ddi ensi yonna eyayana kujjaawo agwe Allah akufadde omukisa ozzeeyo mpita okugenda wali ku Kaaba osaale mbwali mu hoteri yeebase akooye njagenda ku dhuhuri njagenda ku asiri buli swala etuuka akusubiza kweddako ekivaamu nga zonna ziggwayo mayeba yagenda enkya olunaku luyiseewo takoze eki tetukugaana kufuna mukyala wo mutoze shahada omuwowa mahare sooka olindeko amale okusooka okuba nti anywera mu ddiini asoma gumire olyoke omuwulize mu bifo ebyo kubanga nkugambye n'abasiraamu bejinya babukuliramu abituukamu n'abiyisaamu amaaso nga tolaba buzito bwabyo olabanga ebyokusaaga so nga bizito
ensonga eyokubiri mu bintu byeteekeddwa okumanya Allah tugaa nti wa atimmu lhajja walumrata lillah. Ogenda kukola hijja, ogenda kukola umura, bikole mu bujjuvu ng'obikola ku lwa Allah, si kabandabe njala balaga nti sente ziweze, njagala bakakasa nti sente nzikoze eki nzifunye. Olaba hijja nteeka mu myezi 15 neŋŋenda, kubanga hijja baneetesaaga okukwata mu bizinesi osike mu myezi 15 eteekeddwa okuba nga bizinesi maze okuba nga eri stable bulungi, sente nyingi ate 15 zokka ezo za woofiisi. Kati bw'omala ate oteekeko poketi money ate onotambula tulinamu wadde 10 tisijja. Naye ibaada eyo yonna n'obuzito bwayo ne sente zo zonna ng'ogenda ogikola nga terina nniya nnungi. Abamu agendayo ali kutuwa, tambudde Europe yonna ngimazeeko, America, Latin America yonna ngenzeeyo, kakati kangende Africa yonna kangendeko mu Arabian Peninsula omwo. Ali kutuwa eri ibaada. Abalala anonya ranka ayola fuba haji, badde bampita haji naye nga siri mujjuvu. Kakati kangende eno bampite haji naye nga ndi muki mujjuvu. Era nakugamba nti omanyi hijja emenya, hijja kemmenye kano okuddayo okulira omuntu wamuyita haji nga tagikolanga nja kuyomba, ekyo tikina buzibu. Oyombera ki? Oyombera ki? Mu bintu bye tugenda okukimya e Makka temuliimu kufunayo ranka y'abwahaji. Bal ekigambo haji kye kitiibwa ekiweebwa omwami ali mu mikolo egya hijja, ali mu miholo munda, ate bwe giggwa tewali. Student title eweebwa muntu akola ki? Bwamala tumuyita tutya? Agisigaza? Asigala ye Muhammad, ye Kasimu, Kafeero, asigala mu mannya ge. Ne hijja bwe kiri. Hijja wabeera mwami bamuyita haji, wabeera mukyala bamuyita hajja, ffe gwe tuyita hajjati. Ebyo zitaito ziteekebwa ku muntu ng'ali munda miholo. Mu mateeka g'Obusiraamu bw'aba amaze tewali. Naye olw'okuba nti kikiri haramu muyita olw'okuba yaliko haji, siga nti ogamba nti haji oba hajjati nti ofuna ezambya, tofuna. Naye si lutalo kutuuka nagga nti nze ngenda Makka kukima taito nange ndifa sifuseeko haji. Ebyo bintu olaba ng'obutonotono butta ibaada zaffe. Anoonya taito, waliwo noyambuuza bali bamuyita chief nga liryakala ku kyalo, oba ngenda kukola nti likale. Anoonya magezi ekya chief kino kiveewo, ekya haji nakyo kyekiba kikala ku kyalo, ekya chief akikooye. Kati yali abuuza nze ngenda kutula mpaka magezi nkozi nti kino ekya haji kyekiba kikala. Nga ofaaki kigeza kiri kyo badde olina nti ekyo kiriroko. Wa atimmu lhajja walumrata lillah. Ezo ibaada ebbiri hijja ne umra zikolebwa mu bujjuvu ku lwa Allah tabaraka wa taala, temuli mukaba. Wali bano banzirayo buli mwaka, si bonna, abamu anzirayo buli muki. Waliwo abeekwata ekyokuddayo buli mwaka okukakasa bantu sente nezikola ki, nezikwata. Ng'olaba hijja ayosa buli mwaka addayo. Era abamu bakaluubirira oluusi nga zibuze nga talina zimutwala, naga nti ensi ejjeege nti nayavuwadde, leka n'afuna awo yeewola, n'atunda ettaka lye, n'atunda emmoroka. Balina okusigala kukakasa nti nze nina kiki, n'addayo Makka. Naye nga addayo buli mwaka okukakasa bantu, sisigala wano bantu bajje batandika okunsekerera. Ibaada zonna azisse. Hijja ibaada ekolebwa ku lwa Allah tabaraka wa taala, si kulaga bantu sente, kunoonya bitiibwa, kugenda kulambula. Kati okuba nti ibaada eyo ekolebwa ku lwa Allah tabaraka wa taala, yenna anaakola hijja mu bintu byalina okumanya ennyo kugisoma. Kubanga ibaada ya hijja etuli bbali. Nga bwe tudde wano, bakutwala ne bagamba nti Kaaba yiyo gyetolodde emirundi 7.
n'okuteewa kakadde kalamba akasente oyinza obutakalya. Edduwa esoma nga batandikira omundi ogubala tokimanyi. Edduwa gye basoma nga batandika simanyi. Bayitolola batya simanyi. Byonna byakusoma. Ibaada ya hijja teringa ibaada ya kusiiba nti talawu yamanyi bwetambula bwetuuka mulaako eno tugenda mu witiri bwetuuka wano tuwanika emikono basoma dduwa eya kunuutu tebijjangako mu bwongo obwo biri bweru. Buli kimu mu hijja kiri bweru wa bwongo obwo. Kusoma nnyo. Tebiringa Ramadhaani tinakasibala Ramadhaani zange zigenda mu 10 manyi tuuka wano tudda mu kino tuuka wano itikaafu bwetuuka wano zakatul fitiri. Kugisoma at least theory omufune buli wotegeera theory ono tugenda ogenda eri mu practicals alitomenyeka naye tumanyi theory bakute mu practicals. Embaga ebeera eyo at least soma ofune theory abeerewo wano. Guwuliraga nti Kaaba bagyetola emirundi 7 ogitajja kusaaga giriko amateeka. Olwo byonna okukola nga tonali nga kwetooloola olwo byokola nga weetooloola. Abalala genze kwambala ngoye zakukoleramu mikolo ayinamu pajama munda ayinamu vest tamanyi mateeka. Pajama nno ne vest sikaleko naye n'ogenda okwekanga ng'ayinamu iyirizi mu mukono muno yaze kwetula Kaaba. Iyirizi eriwa ate nga Allah agamba idh bawwa'na li Ibrahima makana albayt alla tushrik bi shay'a. Nalagira Ibrahim alayhi salam ekifo ky'ennyumba yange wenjagala saagala mungateko. Ate yaze na iyirizi alla tushriku bi shay'a. Saagala bintu byakungattako ennyumba yange wagizimbaawo mujje mu nsinzi zaawo nga munjawula. Ajja na iyiriziwa. Omuntu oyo abatana nakutuuka kukola wadde okugamba nti agule tiketi mugende Makka. Omuntu ng'oyo talina bisanyizo. Kati hijja yakusoma emikolo gyonna egya hijja. Bahaji bagenda mu lusenyi Arafa bakolerayo ki kutuula kusoma bijje mu bwongo. Hijja ngazi hijja erimu embeera za military. Mbanga bagenze ku military training etagisa mu buvumu era Allah banga kuwadde kasente ng'okyali muto gikola emyaka egisooka eri physical nnyo. Mu arkanul Islamu al-5 empaji z'Obusiraamu 5 hijja yo ndala embeera zaayo. Erimu camping emusulako ebweru nemusulako mu tenti waliwo emutuuka nemusula busuzi mu kibangirize nga tewali kantu naako. Allah bwatu bwakyagala kyabana nga tusuze wabweru bwatu bwayagalawo naye nga temulina bulangiti wadde omufaliso mu musenyu ate newebaka otulo ng'olinga newoluta n'okuloota olw'obuko obwobaako. Kati nemutuuka mu lusenyu olulala nga musula mu butentitenti mulinga magye obwokulya ne babuleetaawo mwebaka naye nga wooteri mwazisasula gyeziri ne shawa gyeziri ne esi. Kati ate Allah abaagala wa nekakutanda n'oddayo n'osula mu kibuga Makka mu woteeri ehijjanfu. Olina kusula mu Malungu, Mina, Muzdalifa, Arafat eyo. Kati hijja Allah banga kuwadde kasente gikole ng'okyalina amaanyi. Tolinda nnyo kukutuka. Olaba oba muto nekutula kalatula omukadde. Ekisembayo tugende mu bibuuzo. Emikolo gino egya hijja olwokuba gikolebwa mu nsi ya ddungu desert lyonna ddungu gyereere. Ensi y'eddungu oxygen oli abeeramu gwe tusika bwe tuti aba mukalu. Era mu ddungu okutambula kilometers emu ene waffe mu kibira oba nga atambudde 5 amaanyi g'okozesa okutambula kilometers 5 wane waffe era gakozesa kwegi kubanga omuka gwosika mukalu bwe gukuyingira nga gukunyuntamu amazzi agasangibwa muno mubiri. Kati n'okuzaawo
era tukubiriza abalamazi okunywa ennyo amazzi kubanga basinga okulwala mazzi. Mukka mukalu bw'olaba osika bw'oti otambula osika bw'oti olaba kiri nnomo oba okosebwa kubanga omukka gw'osika mu ddungu tewali miti tewali kakimukalu ogutuuka muli gunyunyuta tuzzi gwennyini oguyingiddeyo gwe gunyunyutayo tuzzi tuli era tayimu owulira n'okutuuka nga n'amalosi mukama temuli. Kunywa oba amazzi osanze munankani gayokya gwe gayiweeyo yawalaga firiji yawalaga nnyogoga olusi tewali nywaga agaliwo agabuguma gajja kgenda eri gakole omulimu inshaallah. Olwokuba nti abantu baffe bangezigezi nnyingi mu lunaku lumu mu bannayuganda abalwadde 200 naye ngaobulwadde kiki tebalina mazzi kyokka bwe bulwadde bwabwe tebalina mazzi mubiri gwaweddemu. 100 ebi nga bali mu malwaliro wana wajjudde bannayuganda alowooza nti byakusaaga amaanyi eri okozesa mangi nnyo kubanga omukka mukalu. Kati jjukira tulina okutambula ebbanga eppanvu. Ibaada ya hijja yonna eyimidde nnyo ku kutambuza ebigere. Omusajja omu yangana ne muka zange 8 kati ntambuza bigere wano zonna ziryawo mu lujja mulimu ez'amaanyi mulimu sisi 13 mulimu 12 mulimu nemugamba nti baasi kati otegedde allawo wazireseeyo kati oli mu kutambuza kigere ate mu ddungu tuli fenna otambule kilomita zo6 ozise wali okola ibaada. Kati emoloko gire togivugirewa nga n'abantu beerinnya bokka emoloko giteekewa timulya stampede abantu basusa obungi ne beerinnya kati yo givugirewa. Ebyo bifo ebyo kugenda kuba biwaji kugenda wa emoloko bazijjamu abantu bajja kwerinnya emoloko tujja kwisobola kuyitawo. Abanagenda okukola hijja ng'oyagala okuba nga tojja kumenyeka nnyo hijja osobola okukola ku road work genda okole ku road work ogende ng'oli mulamu bulungi nnyo inshaallah kubanga okwetolola Kaaba kutambuza bigere ogenda ku Safa ne Marwa kutambuza bigere ogenda okuba ekiwaji kutambuza kigere ate wonna si wakusaaga kubanga okwetolola Kaaba obanga abantu badde batonotono oyinza okutwala eddakiika 45 oba 5 niwe ekifo otambulidde dakiika 5 nga toyimiridde otambula butambuzi olugendo nomala olulambulula bwoti oba oliriddawo oba wano oba otambudde olugendo luwanvu kutambulira dakiika 5. Safa ne Marwa era nayo yasaawa nnamba olugendo lwotambulira essaawa ennamba nga totuddeemu oluyita lwakusaaga. Kati ezo ziba ngendo mpanvu zeetagisa nga omuntu mulamu bulungi era nga biidhinihi tabaraka wa taala. Abakyala balina obuzibu haja muwadde hijja muwadde ssente mbawala zikekkereza addeyo n'ennyina bagule poloti azikekkereza tandika okulya obuntuntu bicapaticapati ebyo bigaatigaati banywerako amazzi. bw'obanga ogenza okukola hijja lya bulungi kubanga ogenda kukwata emikolo gy'amaanyi. Ezi apples meloni byonna birye omubiri gye gukoma okubanga gulina fruits munda omwo nga mulamu bulungi tomenyeka na mikolo. Niyo osanga ajja ati yeepakira ebigaati n'anywirako amazzi mbwagala kusevinga $7 muvamu obukadde simanyi bwa 3 bumeka ajja ewasima bamuguze ekyapa kino kapoloti 15 aba akyazisevinga nga tasimatuka nga agweri alwadde ngenda mu ddwaliro. Oba olagula ttaka gamba haji nti wampadde hijja naye ngulebe kapoloti okusinga okudda kuziyakuwadde ozinyigako katono nyigako katono. Wa barakallahu fikum wa jazakumullahu khair. Naam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam. Abuuza bannabi Susaboti. Abuuza bannabi b'osi wa Allah baali bameka, ababaka baali bameka, ani maama wa Ibrahim ne Fatima abaana ba Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yayogera atya ku muntu atalina busobozi kukuwasa? Bannabbi bangi
bannabbi muwendo munene bagenda mitwalo 13 al anbiya wa rusul bonna wamu mubagasse bagenda mitwalo 10 n'emeka 13 Allah tugamba nti wa rusulan qad khasasnahum alayka min qabl wa rusulan lam naqsusuhum alayk zako gwe Muhammad sallallahu alaihi wasallama ewo ni tutata kunyumizaako bye tunyumizaako bye 25 Allah bye yalondamu n'abatubuulira abalala n'atabatugamba tubifenna ninga bangi nnyo waliwo abaatumwanga eri abantu be ab'ennyumba ye bokka famire ye kati nga Adamu alayhi salam yali akuladde ku baana be bazaala ewo gwe baatuma ku kyalo awo wammwe awo woosulaawo ekitintala awoka nibo batuma mu district namba ye Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama bamutuma eri insi yonna kati bali mu emiteeko lwo bannabbi nga siba rasulu siba baka niwiro ba rasulu nga tiba nabbi wa kana rasulan nabiyya nga Allah tugamba nti wa kana rasulan nabiyya yogwe bagamba yali nabbi atenga mubaka kati njolo kiri wakati wa nabbi ne rasulu nabbi yo yajja ngaze kujjukiza nabbi munebi yalekawo kiva mu nabbi jukiza ate rasulu ajja najjukiza ebikadde munebi yalekawo nayita n'ebipya kubangeza ko kutegerekeka rasulu aba munene ku nabbi rasulu aba munene akubanga abani rankezi rasulan nabiyya ate nabbi mutonoko nabbi aba muki mutono ekyokubiri rasulu ajja n'amateeka amapya amakulu n'ekitabo wa Quran Tawrat Injil ate nabbi taleeta ebyo ekyokusatu nabbi asomesa bakkiriza bokka ate rasulu asomesa bakkiriza n'abatali kati bwe tuli wano masjidi bonna bantu bala ilaha illallah ate rasulu asomesa bano n'amala n'agenda n'emiri mu masinzo g'abalina batukolako daawa ekisembayo nabbi tabana balabe ate rasulu abana balabe lwaki nabbi tabana balabe ekireetera nabbi obutabana balabe atambulira mu bamukkiriza ate rasulu ekimuleetera abalabe alumbagana bali ng'emayinja wuuyo miggo omukwate Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yawasa abakyala bangi abamuzaalira bali babiri mukyala we namba 1 Khadija binti Khuwailid kubana abaana ba nabbi omusanvu yazaalako 6 Khadija yekka abakyala nabbi yawasa abasinga 98% tebazaala mu makaago kuliko abakyala babiri abazaala asooka ye Khadija mukyala we namba 1 owokubiri Mariyatu al-Qibtiyya kati wetugaba formula eyo nti abakyala bannabbi baali babiri abazaala ate omukyala omu Khadija yazaalako abaana 6 omwana ogwo gwe bayita Ibrahim yazaalibwa omukyala omulala ayitibwa Mariyatu al-Qibtiyya kati adde abuuza ni mama wa Fatima kiba kivayo kyokka ani mama wa Fatima Khadija abaana bannabbi abaana bonna omusanvu Khadija yazaalako 6 lwaki Allah tabaraka wa taala yawa nabbi we baana mu bakyala abo bonna abakyala abasinga nabbi yawasa bagenda okujja mu maka gano nga balina abaana kubanga balinga bava mu bufumbo oluusi babaabwe bafudde mu ntalo nabbi sallallahu alaihi wasallam ekimuwasisa abakazi abangi si mu luvu nga bayogere basajja be baafiiranga mu ntalo n'atulira namwandu ali mu bbanga maziga gamuyitamu abaana basigaddeawo mu bbanga baziguwa omugambi agende ejindi balwane agamba nti kati tujja kubira namuleeta namuteekawa agenda okulaba ne gundi afiiriddeyo takomyewo
mukyala ali awo ayazirana n'abaana jangu tulaba abayudaaya n'aboono ne baga nti yalina omuluvu gw'abakyala. Omuntu alina omuluvu mu bakyala atambulira mu buto ate abakyala bonna bakulu. Percentage nebwe yasobola okukwasa yennyini eri amusinga obukulu sallallahu alaihi wasallam. Baba nga babasajja be nga bafuse bannamwandu, gundi afitakomyewo. Abu Salama yasigalayo, Ummu Salama n'akaba amaziga masuufu. Nabbi n'agenda n'amukubagiza omukyala tasirika, n'addayo n'amukubagiza nga tasirika. Kwe kumubuuza n'ennyabo ki ekikabya bw'otyo, n'agamba nti Allah tayinza kumpa musajja mu bulamu buno obw'ensi alinga taata Salama gwe yanzigyeko. Kyekinkabya amaziga gano. Naye oluvannyuma nga wayise ebbanga nabbi amaze omuwasa yamubuuza nti waŋŋamba nti Allah tayinza kuwa musajja alinga Abusa, namugamba nti ate gwe yampa tamanyi oli. Tubifena ekyo kyamukozesanga ebyo. Naye nga abamuzalira abaana ye mukyala we namba 1 Khadija binti Khuwailid radhiyallahu anha. Ate jjukira nti Khadija yafiira Makka. Kiba kitegeeza abaana ba Nabbi bonna bazalira Makka okujjako omwana ogu Ibrahim bwe yazalira Madina, kubanga Maria Tulkibutiya Muqawqas yamumutonera nga tuli Madina. Muqawqas yali abeera wano Misiri. Nabbi amuwandikidde ebbaluwa. Muqawqas yali kabaka w'Abakibuti. Mu Luzungu babeeta batera Kibuti. So nwegafa oba myaka ngeri yafiirwa kabaka waabwe Abakibuti awo Misiri. Yali w'amaanyi nnyo. Timusomako ku nankani bya ddiini mu Luzungu. Kakati Muqawqas al-Kibuti Nabbi yamuwandikira ebbaluwa nga muyita eri Obusiraamu. Muqawqas yasanyuka nnyo ebbaluwa ebigambo ebyalimu nga tabirabangako. Nawa Nabbi ebirabo nga mulimu omwana oyo omuwala Mariyatu al-Kibutiya ava mu kabira ery'Abakibuti. Muwala muto nalulungi ng'ekirabo, naye ekyo kikolebwa ku Nabbi. So si nange nagenze ne bampa ekirabo ky'omwana omuwala antwale. Tubifenna biri birala nnyo, oli mukulu, embeera ze za njawulo. N'amuzalira omwana omuggalanda gwe bayitanga Ibrahim radhiyallahu anhu, eyafa nga tanaweza myaka 2 ey'obukulu, yafa muto. Ekibeera kibaddemu akadala. Atalina busobozi buwasa. Nabbi mu hadithi emu atugamba nti ya ma'ashara shababu man istata'a minkum al-ba'a falyatazawwaj. Abavubuka ba umma eno bufunanga ba'a wasa. Al-ba'a kyekiibe ebintu bisatu. As-sakan, ekisulo, ojja kusobola okumaintaininga rent. So kikusobola ku myezi 3 ate giggweko ate tubune emiwabo n'omwana waffe. Omwana jeeka nga ate tutuna rent. Onokakasa nti income yo ejja ku maintaininga rent. Ekyokubiri al-kiswa, okwambala. Tukuwa omwana waffe engoye ezavudde nazo wano ewaka n'amala emyaka 2 tayongera nkono wadde n'olugoye n'olu, ne zikutukira ku mubiri ne zikyusa ne langi zaalimu. Al-kiswa ate obutonde bw'omukyala kwambala. Gwe ne bwogera ne kanzu emu esobola okusala Idi 8. Omukazi obutonde bwe ebyo tebimukolera, muleka ayambale. Obulamu bwe batondebwa kakati ziri ngoye zijjudde wano naye gwe okudibuda, muleke ezo ngoye ezazaagala awo. Obutonde bwabwe kwambala. Ffe si bwe tuli, obutonde bwaffe kuyiiya. Famire tugijje tutya mu muzigo, twetaaga polosi, twetaaga okuteekako ennyumba y'obuvunaanyizibwa. Ate gitalina nnyo ebyo mu mutwe. Kubanga ye yakolebwa nga talina wamukakatibwako kuteekawo ssente. Obutonde bw'obukyala mu Busiraamu tekiri wajibu kulabirira famire, tekiri wajibu kusasula fees, tekiri wajibu kusasula renti. Era waba abikoze gwa mutima mulungi kuyambako. Hatta ne bazadde be tekiri wajibu bawuliza kasukaali mu kyalo. Ate gwe byonna bikakatako omwami, byonna. Famire eno girabirire ate neeka mu kyalo teekeyo sukaali n'amafuta. Kakati ndi bize ne family kanange mulaba nazaala abaana kakati nze nkola internet nesoba mugwa mu nette wonna wali wajibu wakati wako eze 5 zoba oyuzayuzaamu
ogabanyeko 1,500 1,500 bwotyo yo omukyala tebimukakatako. Ekyokusatu attaghibu eyokulya. Oba osobola okuba nti wefuna ekisulo ojja kusobola okwambaza omwana waffe, ojja kusobola omumuliisa okulya mugera n'okujjanjaba, kubanga era okulya bitambula n'okujjanjaba ye layini emu, kubanga olumukuwa taweza myezi 3 nga tannasaba ddwaliro yalagenda mu sikaana era kunkebera mpulira ensekere zitambula bulungi, taweza myezi 3 kubanga sisimu ogigwamu n'ogikyankalanya. Kati alina okugenda muki tojja tuwuleza kakati mumpoleze eddwaliro munyambe kuza eddwaliro mumpe yesatu. Sisimu era omwami yagikyankalanya eri ewaba badde alinaomu bulungi nga talina buzibu. Kakati eyo istitaa bwe busobozi nabbi bwayogeraku wano n'atugamba nti oba tabusobodde fa alayhi bisawm fa inna lahu fihi waja au kama qala sallallahu alaihi wasallam. Bwe tusobodde nga tulina baa siiba kubanga wali obuddukiro okusiiba mmande lwakuna nnaku njeru. Ennaku zonna eza sunna omuntu atalina mukyala zalina okwekwatako okulwanyisa amasanyalaze agaleeta omukwano omubiri gakkakkane. Amasanyalaze g'omwami n'omukyala agaleeta omukwano ogakendeeza kusiiba. Lwasiiba abasobola gakontrolinga naye bwe lwabanga mukufu mu kaseera mukufu gajja mulema okontrolinga ekivaamu gamusuule mu ntata. Kati okusiiba okwo kugasala nekugateeka mu mbeera nagaba nga gali nomo. Okusiiba nobeera muntu nga olina omukyala eka naye ngaowulira ate oyala kupaaluka ne bali abao ku mulimu tandika okusiiba. Inshallah kujja kushepinga concentration ebere kuuli wa halali golineeka. Okusobola tekusaaga nga Ibrahim al-Adham batugamba nti al-jaw'an ba'idun an ma'siyatillah. Omuntu yenna nga muyala kiba kizibu okujemera Mungu. Omuyala anti ekuluma naye okumalamu kasufu n'otula butuuzaawo nanca nayitawo kikiyibula nkowe sinamanyi sinaganyumya nyinze budde bwakusibulukuka olwo olunaku nga situwonye naye kasobera mukufu toyala kusirika buli kimu gwokimanyi lwamuwebwe kanyingireko mu ofisi eno kanyingireko mweri kanyingireko mweri naye osiiba nekulumira mu ofisi eno okukalira oti wakuyitako olaba balabe. Omuntu yenna ataataganyizibwa nga wulira omukwano gwe gwagala mulema kontrolinga gwagala mutolokako siiba mandi lwakuna naye lwakuba tekijjirawo tufenna tekikola results tezijja nkyamangu ago nnaku 2 wiiki 3 zeetaaga akaseera osibira ebbanga zijjagenda zijja mpola. Naam, ekyokubiri omuntu yenna ayagala okusiiba ng'enniye yakendeeza amasanyalaze ga mukwano weegendeeza mu kusibulukuka. Ekituleetera okusiiba tukendeeza emiiru zizino 3 oziseeko egi naye waliwo abasiibanga mu kusibulukuka ate zonna zikomawo okusinira byagenda okulya abanga ataakoze eki. Bw'oba ogenda kusibulukuka ku lunaku lwe wasiibye wandibadde okozesa byokozesa mu breakfast byokka bimala webake okujjayo results ziri. Niye omuntu asibulukuka n'atabuka butabusi nasooka atikulwa akaswani k'emmere ne baleeta bakuli y'obuugi ne baleeta ebyenda ne baleeta ki ng'alinga ali ku lutalo lwennyini nziramu okufuna results z'okusiiba kubanga okusiiba kulina ebigendwa bingi mu byo mulimu ebya health abatali mulamanzaani ekyo tugenda kusiiba ka breakfast ko oba eggi n'akagaati n'akafo ka caayi oba okozesa onywe amazzi webake basi ojja kuwulira obulamu bwe butambula obulungi. Okusinga okwebaka nga akabuso kapinduse tosobola kussa.
omuntu asiiba ngala kufuna kukendeeza amasanyalaze alina okukendeeza okulya mu kusibulukuka. Singa taasibuluka bubi tajja kufuna kiri. Bw'asibuluka obubi ate gaddeyo ne galinnya bulinyi amasanyalaze. Kale batugala tusiibe, nze ate bwe nsiiba byeyongera bweyongezi. Ateekeddwa okuba nga akendeeza okulya. Baddemu ekirala. Saba ku magezi nali ndi mu US nalina girlfriend naye saagendako naye mu kikolwa kya bwonoonefu ne twesuubiza okwewasa nga tukomyewo Uganda. Bwe nakomawo Uganda nasanga bamututte. Kati we nazzeyo naŋŋamba nti kyansi yagenda omulyango gwaggalwa. Nakola ensobi yakola ensobi eri kyansi nemuyitako asaba ku magezi akola ati. Abakyala betulina ajje wange mufunire abalala abakyala bangi. Oyo teyali buwe ate oluusi Allah nabi yamutaasa. Oluusi Allah nabi yakola ki? Allah oluusi aleeta ekintu n'akikuyisaako nga kyandibaddemu obulabe gy'oli. Kubanga Allah yatumanyi ffenna ebitugasa n'ebitukosa. Oluusi waliwo embeera gyakulemesa nga gulabe baddemu bulungi gy'oli. Ngulabe yaddala ebadde egenda kukugasa naye ng'obulabe obulimu bwe bw'amaanyi n'agikuyisaako bw'ati. Oyo alhamdulillah teyali owuwo gy'ali. Ky'oba okola bw'oba onoonya Allah jamuleeta. Oyo mugyeko focus giteeke walala. Ekyo kimu kyokubiri oyo omukyala mufumbo tokyakkirizibwa kwogera naye. Oyo omukyala abantu bakwewuunyisa. Omukyala omufumbo anyumya naye emboozi za mukwano. Awulidde? Nalinako omusanga ennaku ezo nga omukyala yavaayo ew'omwami n'afumbye walala naye ng'omwami n'amukubira ne banyuma ebyomukwano era nga mugano omugaa nti yovaayo okumewo eno mubufumbo bwo mugaa nti atuusibulamuko omusajja. Mu bantu abali haramu okwogereza ye mukyala omufumbo min almuharramat almuaqqata. Alharam omwogereza niyo bwa haramu bwe bwa kiseera kubanga si okuvaayo baba ayinza okufa. Oyo yali ebintu bingi ebiseera ebisinga omuvubuka oba omukyala mu bulamu buno nga tutambula oyita mu bintu bingi. Sanga omukyala nolaba nga agenda omuwasa nemuyingira ne mu program tandika oziteekateeka nebigaana olina omuvaako. Nosanga omwami ayagala kukuwasa nagezaako nomutambuzaako nebitayitamu. Ebintu ebyo bekiba tekiyiseemu program tugisazaamu. So sati waita emyaka ena ono yawasa dda n'oli yafumbira baddamu basisinkana nga baddamu kunyumya biri haramu. Tekikirizibwa. Kituufu walinako ko naye programs ezokwagala okufumbiriganwa nezitayitamu. Bamuwasa wawasa khalas kiri kyaggwa. So sijeba jigina jitya ne wandeka muloko. Mkyala gwogamba loko mufumbo alina bba ate mutebenke munyewaani. Omusango gwe nkugamba omukyala ono mufumbo n'obwokubiri yali mufumbayo ng'atawanyizibwa oli ng'amusuubiza nti wooviirayo ngenda kuba amaka. Kati agenda okulaba nga omanyi obufumbo ate balina obutakkaanya naga kino kankiyiwe enzireyo eri. Era bwe twagenza okumaliriza okwogera ebigambo naga nti kituufu ngenza okizuula oli omwami yadda nnemesa obufumbo bwange buno oli ebigambo byansekeeterera. Nembuuza tewamugamba nti wafumbirwa nti namugamba. Akuba essimu ne banyumya ebyomukwano. Ensonga ezo zakwegendereza. Naye munaffe Omumerika tumugamba ti abakyala teyali owuwo gy'ali ogenda omunoonya obunoonya Allah ajja basinkanya. Abuuza okujjamu olubuto kikkirizibwa singa olubuto olubanga olufunye mu muntu w'oluganda lwo. Ebyo ebimu ku bibuuzo byetutayagala byetugoberako abantu. Kati atubuuza okujjamu olubuto kikkirizibwa nga lufunye mu waluganda. Yandibadde ajja n'atubuuza nti okufuna olubuto mu waluganda kyo kikkirizibwa. Yandibadde ajja bifo nti okufuna olubuto mu waluganda lwange kikkirizibwa. Kati ate abuuza kino. Kakati seeka nzikizibwa okuba omukyala alina olubuto
ngawo wali olumufunyisa temula tubuuza kyabuuza kyekitono kukiri kyeyagwamu ekiki ekinene. Obumu ku bwenzi obubi ennyo mu duniya muno, emiteeko gy'obwezi 3 gyonna mibi n'egisiŋŋana. Giri emeka? Ogusooka ye mwami okulumba muko omusajja. Mukimanyi mukyala mufumbo gunoganyiza bwenfiirako. Ku lwaki? Ogenda kukosa n'alumanya ne saalumanya. Ojja kutta obufumbo bw'abali babwiike, abaana basigale mu bbanga, taata ali eno mama ali eri, omukazi bwe tebamugobye kali anoonya future tagiraba, agezezaako okutunda obunyaanya, bamugambye nti waliwo oyo omukino lwokuba bulooka agenda ofumbe bukyayi, kati abalombe gwe bazannyirako, gw'oli eri odigida. Abasajja bamwanyiiga, omukazi mbadde muwa buli kimu nankola bino nsiddamu kuwasa, nafuuka faaza. Mukazi namuwa buli kimu, nemugulira emmoroka, nemuwa buli kimu, kakati mbimaze kambeererewo. Naye nga yali muntu ogwo n'akosa buli kimu, abaana ne bakulira mu masaŋŋanzira anti eno holidde ogenda kuwumulira wa mamawo, eno holidde ogenda kuwumulira wa kitaawo, babeera bwe bati. Tebakulimbanga nti omwana okuva oba asoma kyessula obadde n'ajja ewaka nga maama ne taata batudde awo, bayinza okufaanagana ng'oli maama ali eri taata ali eri. Lwagenda okuwumula ewa taata eri waliyo omukazi omulala, waliyo kalakita ndala, ate wajje naye waliyo maka malala, nabo balina byabwe nabyo birala. Kati ye abigatte, anaabigatta ati ajjemu ekinamutwala mu maaso. Obwenzi obusingayo okuba obubi kwe kulumbagana famire. Ogenda kugiyibwa kubanga era omusajja wategeera nti mukyala wange ayenda wakikumi. Abakyala bangi bamukatya mu bwenzi, bamugobye biki omusanga ali ku bucapati bwakuba. Naye bano bajja okubugula bano abakola ab'omu bbajjiro be babaabe kati bamugamba agagambo bwe gati. Obuddako obwokubiri bwebwo abooluganda bubi nnyo, obwo tebumanyi tebulina alina. Lwaki bubi nnyo? Titayinza ba suspectinga bani abali eyo Ibula ne anti ono yaddako tewali buzibu. Toyinza kulaba brother wo ne sister wo nga bayimiriddeawo mukazikiza n'otya, tekisoboka. Ne bajja ne bayingira bedroom, tugenda kwogera ku bintu bya famire yaffe. Olabeko omukoddomi wo nga azze waka ne weekanga omutima, ne bumusanga mu bedroom mukoddomi wo, omutima gusigala nga we gubadde. Olamusamulamusse ng'ogenda ku bibyo, kumbe oli yazze naye musajja mulala. Bubi nnyo nnyo oba famire, kubanga abo bazibu nnyo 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 okubeekanga. N'abafamire n'omwana omuwala gye yafumbirwa n'omuvuka yawasa, sisita wazze mumukyalira, agobawo omukazi we, genda tuna bye tunyumya, genda. Kumbe bagenda mu mukwano. Era okumanya mubi ne bwebawula ne wayita emyaka lwe balisisinkana nga balivayizinga ebitabo wadde wayise emyaka. Ekyo sheekaani yatisiba bubi nnyo nnyo. Nalabako omwami omu mugagga wano muhaaji wa ssente, twamuwa omwana afumwala, yamaze emyezi nga 3 n'amuta, ne tunyiiga nnyo. Kumbe ye bambi yakwatibwa ensonyi nga tana wajja byogera, nga omwana omulenzi amuddako yebba. Iye mufutira ennyumba mu kikombe nateeko omusajja omusirikale yamugamba nti ono omuwala yagamba omwami ku lunaku lw'embaga nga batudde mu looka yaabwe nti ono brother waffe tugende naye, nti ani tiwali brother waffe tugende naye, yanzirako kyatuuli tiwali buzibu, ennyumba eri nnene nga bamutwala bamukuba waka. Kumbe alina abaami abo 2, naye omukumi wa geeti yekyekanga n'agabuuza mukama we nti omwami omuvubuka ono yaani? Omukoddomi nti oyo bba bw'oli. Kati olwokuba alhamdulillah yali ta tekinologi ono wabukamera n'abaako kakamera yasiba baasi n'amuzzabuza. Teyanyeganga bijja tuswaza. Yabazza bombi n'abagamba nti bano abantu bano 2 nti bafunire ennyumba ebasula batambuze embeera zaabwe. Naye twagenda okitulamu nga kizituwa nnyo nnyo nga balina omukwano ogutagambika.
era nga tulina kusala magezi omwave mu ggwanga lino agendeeyo emitala w'amayanja abeereeyo oba mu Europe oba wabeereeyo nga n'omuteekawa mujja kunyumu kagendeeyo naye twagenda okwetegereza nga waliwo obugayaavu mu bazadde ku myaka 10, 12, 13 waba basuza bonna webakitandikira okuva ku myaka nga 13, 14 kyava tugamba sallallahu alaihi wasallam kasaba wafarriquhum fil madaji kasaba weze emyaka 10 tubawule mu nsula kubanga omuntu bayingira emyaka 10 obulamu bwe butandika okulowooza ebyomukwano ekirungo ekikola omukwano kitandika okuzimbibwa mu mubiri naye nga takitegeera bulungi awulira ebimusunaasuna naye tamanyi gye biva ne gye biraga talina details kino kiki kino kati bw'otabayambako baana bo kubaawula bajja tandika obigezesa kati giwera 10 ekirungo kitandika okuzimbibwa gigenda okuwera 13 nga kiri set tuli fenna kati obuyinza obw'omuteeko gwokubiri ow'eŋŋanda bubi nnyo bukosa bwa bulabe tebukoma kubanga teri ayinza beekanga eno gye mwafumbira gye mwawasa eri eka mugenze mu kyalo okumanyagana muli kikola okumanyagana teri akola ki buli abalabe omutima gwe guba wamu kyabo Uganda omuteeko gwokusatu gwe gusinga okukolebwa era gwe gumanyikiddwa ova buvi wano ogenze gundi osanze omwana omuwala omwambalidde si mufumbo ogwo gwe gusinga okumanyikwa gwe gusembayo naye gyonna mibi gisingana buki businganye emiteeko egyo Sheikh Fawzan agireeta mu kitabo kye Al-Mulakhas al-Fiqhi nga atema ensonga ezo nozitulambikira obulungi nja kusaba tukome wano okusinzira kadde nga bwe kafaananye naye wiiki ewedde twali twalaba nti ekintu kino kitunenya netwagala Thuraya wabita bupuulaapu mulaba ku radio pal kabana katuni akakwata wano bwati mu nkwawa niwe bwakasetinga kagaziwa bwe